takes it to verify. Which we need to actually verify and see if it's the current state of the event or it's overtaken by events. So it's much more than the introductory letters that have been presented, that have not been presented by the surety. It's much more, even regarding the applicant himself, considering the charges leveled against him. So we pray for more time, Your Honor, which is a strip of 1 week. Yes. To respond, they rejoin any, and the court has to be given time to make a ruling on the same. No. Your Honor, our prayer is specific. It's 1 week. We believe that we'll be able Well, Your Worship, yes, Your Worship, I don't use back and forth, and that is the kind of practice I have lived for the last 25 years. Supposing I are inclined to concede to an adjournment for 1 day with a prayer that the accused person be kept in a medical facility under protection, observation and protection of guard of security agents, government, in this case police. But if they want prison to be in that hospital or police, we are many. Because all we are concerned about is protecting and preserving life. Because what the state is inviting you to do is to do an experiment on the accused person's life. Whether he actually will die, whether he's in good or bad condition. We have not had the benefit of receiving from them the report of their police surgeon. Because she's talking about what to know the current state. The police surgeon did review the accused person. We are not privy to the report that he made. If they had shared with us, probably it would be a starting point for us. But it's not. We can only relate to the situation as we know it from our side. And I will give them the benefit of doubt that they do not know his condition before here. Now, I'm only speaking from the point that I know how I found him in police custody today, how he has lived before, which is not within their knowledge. As a win-win and stopgap measure, would they find pleasure to concede, as we concede to their adjournment, even for that 1 week, he'd be placed under medical care, under guard or protection, unless the intention is different. Maybe to subdue, maybe for someone to die, or for the medical condition to exacerbate beyond repair. If the intention is justice, and justice meaning a trial of a person that is not dead, then I would invite them to concede to a medical referral, to go to hospital under their guard, limited visitation, even in their adjournment for that 1 week. Because our proposed roadmap was, if he's in a hospital for some at 1 week, he's able to prepare for the cases he's handling, assuming he's going to pay. But we can afford them the time they need to study the document, verify the locations or residences of the persons. Actually, the one from Laro, we do not have the original, but the copy has been sent electronically. And that is how serious we are. But you have two sureties whose LC identity
is not an issue anymore. Your Worship, we are taking you through this pain, and I would invite you to understand where we are coming from. It is somebody we thought in the last 2 days may not be alive. Luckily, he's here, he's alive. How do we secure his life, but also the interest of justice? I would be very happy to hear a session from this. We don't want to go back and forth, because Council Medat has ably applied for bail. The state has not responded to the same, giving their reasons. They need to verify. The issue is not about the letters. The letters have been availed. According to the state, they need time to verify the medical conditions according to them. So I believe in the interest of justice, since there are medical issues presented to court, the state will be given 2 days to respond. Yes, the state will be given 2 days to respond, and that is today, Wednesday, Thursday, and Friday. In order to save time, why can't state file written submissions in that regard and have them filed electronically? Honorable Medat Segona would rejoin if, and then court can deliver a ruling on the same. Yes, this is an order of court. Let's check. Yes, have these 2 days. Peruse, file submissions electronically. Council Medat, I believe you can respond. You can respond in 1 day. Yes. So that will be by Friday. No, the state files and serves by Friday. They are given 2 days to verify. The state files and serves by Friday. So the defense will respond, if any, by Monday. Then can we meet? I actually don't need Monday. You don't need It's electronic. Filing is electronic. Electronic, We will file on Saturday. On Saturday. Yes. Then, if that is the case, then we shall have a mention on Monday. If I have all electronic because sometimes the directives are not complied with. We can have a mention on Monday. Salongo will be remanded till Monday. The prison authorities are directed to take into account his medical condition. Specifically, we shall remind him from action. I think that's where the hospital is. Yes, that's where the hospital is. And then you can have a meet up with the prison authorities on the issue of your steady bed, so that you can make arrangements and have it. So you will be reminded till. Before you do that, Your Honor, I'm grateful possible. May we take it as an order that we take. We do not want it from the state if we do not have it. We will provide the mattress. We will, of course, how to deliver it, we can organize that. Yes, that's what I say, that he will have to meet up with the prison authorities and arrange. Because the prison has its own guidelines. So he will meet, the family will meet up with the prison authorities and arrange on how the issue of the orthopedic mattress will be delivered or handled accordingly. I guess we are clear on that. Yes. So step for avoidance of doubt, time, Monday 10. Is it available for the yes? I believe even if it's a Sunday, it will be Kinge okwongera okulondoola embeera nga bweri era mu kiseera kino abamu ku bantu bagaanibwa okuba nti bayingira mu kkooti okuwulira biki ebigenda mu maaso era bwe batyo abasirikale tulengerako omubaka Abdallah Kiwanuka Mulima Mayoni naye y'omu ku bagaaniddwa okuba nti ayingira mu kkooti era mu kiseera kino abasirikale bagezaako okuba nti bamulagira okwamuka ekifo kino. Embeera bwetyo bweri wano ku kkooti e Makindye. Abdallah Kiwanuka omubaka era munnamateeka agaanibwa okuba nti ayingira mu kkooti. Abasirikale bagezaako okuwuliziganya naye okubaako okulambikako bamuwa wabula naye okusinziira ku biwulirwa katusembere mpolampola tuwulire ku bantu ab'enjawulo abagaaniddwa okuba nti bayingira
rethink your ways. Rethink the orders you're taking. Rethink the orders you are taking. Bwetyo embeera bweri wano ku kkooti e Makindye, abantu nga bagaanibwa okuba nti bayingira mu kkooti era ekigenda mu maaso mu kkooti olunaku olwaleero. Embeera bwetyo bweri okuyita wano n'oyingira mu kkooti mu kisa gwennyini, era abantu abasinga okukkirizibwa be babaka aba paalamenti, wabula tekimanyiddwa lwaki omubaka Abdallah Kiwanuka akyagemeseddwa okuba nti ayingira mu kkooti, naye nga kusoberwa kwennyini eri abantu abazze ku kkooti wano okuwuliriza engeri omusango gwa Erias Lukwago gye gutambulamu. Emabegakaawo waliwo kabangali y'abasirikale ab'ekitongole eky'amakomera ezze n'esibira wano, era oluvannyuma bwetyo abasirikale abavuddeko ne bayingira munda, ekirowoozebwa okuba nti bebazze okuba nti bakwata Lukwago okumutwala mu kkomera, naye nga embeera bwetyo bweri. Katufune ku amateeka mugamenya mulaba mwefudde abazibe. Kiki ekiŋŋaanyisa okuyingira kooti? Kiki ekiŋŋaanyisa oku accessing a public office? Mulaba amateeka okugamenya kyekisaanidde? Ne babakakkanako ne babafuula abatategeera amateeka ge mulina okukuuma. Mwe mulaba mufaanana bulungi mu maaso g'abantu bano nga muzibye public institution, mulabika bulungi nnyo nga muli mu kutuntuza bannansi. Tuli bakulembeze bammwe. Tobona bwe beebwalabwala. Look at them. Where is their supervisor? Nsobola okwogerako naawe. Gwe gwenda bangayina ku nankani ku nkizo ku mayinja. Eddembe ly'obuntu liriwa nga nzize okuwondera w'oluganda lwange mu kkooti. Ne mu kkooti sijja kujja. Bino ebintu muli binnyonnyola mutya? Ng'etteeka lye bali mu kubamenyesa likyukidde bu. Mutunula mutya mu maaso g'eggwanga? Bano bannansi mulina kubaweereza. Naye muyimiridde mumenya amateeka mu maaso g'abannansi. Bwetyo embeera bweri wano ku kkooti e Makindye, nga abantu ab'enjawulo bagaanibwa okuba nti bayingira ku kkooti ne balaga obutali bumativu. Embeera egenda mu maaso. Kkooti abantu abasinga bagamba nti olw'okuba nga yalujjudde era nga ya mulwatu, bandibadde bakkirizibwa okuyingira okuwulira emisango egivunaanibwa omuntu waabwe egigenda okumuvulwako oba egimugguddwako, okusinga ate okubaggalira ebweru. Bwe tutyo bwe tukyali, embeera bwetyo bweri. Abantu bo balowooza nti oba oliawo bandibadde basobola okuba nti bayingira mu kkooti okuwulira ki ekigenda mu maaso, naye oba oliawo obutabakkiriza kuba nti bayingira mu kkooti kibaleetera ebibuuzo bingi, okubeerawo ng'abajulizi nga Ssaalongo Erias Lukwago aggulwako emisango oba asomerwa emisango. Mbeera bwetyo bwekyali. Tukyali wano ku kkooti e Makindye, tugezaako okuba nti twogerako n'abantu ab'enjawulo mpola mpola okumanya kiki ekigenda mu maaso. Mukama wange ogamba otya? Yesebo nkulamusiza sebo. Tubadde tukusuubira mu kkooti ssaawa eno. Batulese wano balese mukama waffe wano ku kkooti, naye nga mbeera woogiraba bano bapoliisi baba deployinze wano bali buli wamu batuganye okuyingira mu kkooti. So tetumanyi exactly kye bagezako okukola, kubanga ffe bade tulowooza it's an open court era tulina rights okugenda munda okuwulira omusango ki gwe bavunaana mukama waffe. Babawa nsonga ki bano ababagaana okuyingira? Tewali nsonga gye batuwa, they just saying mbu bali under orders from above, era mbu tetusobola kusala wano okuva wano okudda wali ku kooti mutesobola kusalawo, bo bafunye orders from above muteera ayingira mu kooti. Kale tweyanza omukulu, naye bakuganya okuyingira kooti. Kyekimu nazze ne deputy SG wange kuva kira
tugenza okutuuka wano nga badiployinzeewo bakifeesingayo mubalabye kumenya amateeka kwe benkansizaamu naye enkola ey'amateeka tujja kugisigarako oba baagala oba tebaagala. Bakugambye eki nga bakugaana okuyingira? It is just nonsense. Nti no wajjudde eki balondamu abaabwe abasirikale abali mu kooti basinga abazze okubeerawo olw'omusibe obungi kati olwo kyobola ogamba abalala kibeera ki? Tweyanzege buli dakiika eyitawo abantu ab'enjawulo bongera okukuŋŋaanira wano ku kooti e Makindye oluvannyuma lw'okuwulira nti Ssaalongo Erias Lukwago wano waleeteddwa okuggulwako emisango so si nakawanga bwe kyabadde kisuubirwa. Tulengerako ne Kanso Derrick Namakajjo naye omu ku bazze okubeerawo ng'abajulizi kuwulira ki ekigenda okuggulwa ku Lukwago naye nga buli dakiika eyitawo abawagizi b'ekisinde PFF saako ne Ssaalongo Erias Lukwago bongera okutuuka wano ku kooti. Olugendo lwa Erias Lukwago okuleetebwa ku kooti lwatandiseeyo mu budde obw'okumakya bwe yakwatiddwa n'atwalibwa wali ku poliisi eya Kira Division n'oluvannyuma wamaze essaawa ezisobye mu 7 ng'olwo munnamateeka we Medard Lubega Sseggona saako ne mukyala we babaddewo nga bajulizi ng'akola statement n'oluvannyuma bw'amaliriza okukola statement ateekeddwa mu kabangali ya poliisi. Lukwago tumulabyeko n'amaaso gaffe ng'afulumayo munda mu poliisi era olumaze n'alinnya kabangali ya poliisi ng'ali ne munnamateeka we Medard Lubega Sseggona n'oluvannyuma n'avugibwa ng'aleetebwa ku kooti wano e Makindye kaakati wali mu kiseera kino nga tulindirira okuwuliza biki ebimugguddwako olunaku luno olwaleero. Terefayina weeri okulondoola byonna era okubikutuusaako Ronald Kitanda ntambudde ne Ivan Mbadi okulondoola byonna. Omukulu ono obusungu atunuza busungu bwerere obadde ozze mu kugenda mu kooti? Kinkwatako okulwanira eddembe ly'obuntu era nze kindeese kulaba Lukwago ali mu mbeera ki bamuvunaana musango ki nga munnayuganda n'ekinkubye ekikwe tindabye nti Uganda temukyali mateeka eno kooti y'abantu ba bulijjo naye abasirikale baabo balina emmundu bambadde ebyambalo ffe tubisasule engato ffe tugisasule emmundu ffe tugisasula tiyagasi ffe tugibisasula batuganye okuyingira ne balooya babadde babaganye okuyingira. Ndabye n'omusirikale avuga obuvuzikana akamoroka ng'ayagala kuba Oweekitiibwa Sseggona kyannaku teggwanga lyaffe ligenze bwe lutyo. Ffe we bamala okuwa ffe twaliwo ku mulembe gw'Obote wano ne tubeerawo ku mulembe gwa Amin okutuusa jjo ly'abalamu 86 Museveni wawambye eggwanga n'agamba nti aliwambye tebigenda kuddamu ne tugamba tufunye ku buweerero naye ate ne ku mulembe gwe ng'akyali mu ntebe obuweerero bukoze eki Lukwago yekasi gwe bawambye abantu bangi be bawambye abali mu Safe House abali e Luzira abali ekitalya mu makomera ag'enjawulo kyannaku nti eggwanga lyaffe terikyalina mateeka abalamuzi tebeetengeredde poliisi teyeetengeredde amagye tegeetengeredde palamenti teyeetengeredde essiga effuzi teryetengeredde kubanga omwana w'omukulu yatugamba yawamba Lukwago omukulembeze asirise talina kyayogera na kimu kati bibino ndabye mbu bamutaddeko omusango gwa Besigye kyannaku Mukama abankuumire. Tweyanzege y'omu ku bazze. Twagala twegatte ku munnamateeka Derrick Namakajjo ono. Kanso ogamba otya abannamateeka banno bazze kugira jjukira nti Lukwago munnamateeka era bannamateeka bangi nnyo abadde bazze mu kifo kino okuba nti bamukiikirira mu kumuwolereza saako n'abantu ab'enjawulo betegedde nti babadde bazze kumweyimirira wabula poliisi ebagaanye okuyingira. Mabegakawo mu dakiika nga 20 tulabyeko ku Medard Lubega Sseggona munnamateeka wa Ssaalongo Erias Lukwago abadde naye agaanibwa okuyingira wabula oluvannyuma wabaddewo akanyoolagano n'amaliriza nga akkiriziddwa okuba nti ayingira. Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba naye y'omu ku babadde mu kifo kino ng'agezaako okwogerezeganya n'abasirikale okukkiriza bannamateeka ba Erias Lukwago okubeera nti bayingira mu kooti okubeerawo ng'abajulizi ng'aggulwako emisango wabula baabamu ku bannabyabufuzi bagaaniddwa okuba nti bayingira era ne badda ebisukakkubo ebigenda mu maaso babirengera bulengezi. Mu kiseera kino tulengera ku bamu ku bannabyabufuzi okuli Saddam Gayira sako n'abalala bagenda mu kooti
tugenda kulindirira okulaba oba banakkirizibwa okuyingira, naye okusinziira ku biragiro ebiriwo bangi nnyo ku bantu abatuuka wano tebakkirizibwa kubeera nti basala okugenda mu kkooti. Katutusembere mpola mpola tuwulire ku biki ebyogerwa. Ekkooti ekoze eki? Sirina masiki, toyina masiki. Mumanyi nti tuyina Ebola. Omulamuzi agambye abantu abo bamala abali mu kkooti. Ekkooti ejjudde. Ekkooti naawe okimanyi nti ennaku zino emikolo beetaaga abantu batono. Ekkooti ejjudde, tuyambe, tetugaanyi bugaanyi. Embeera bwetyo bweri wano ku kkooti e Makindye nga Saddam Gaira ne John Kenny Lukyamzi bagaanibwa okuba nti bayingira mu kkooti kubaako okuwulira kyeki ekigenda mu maaso olunaku luno olwaleero nga Ssaalongo Erias Lukwago aggulwako emisango egy'enjawulo. Kamuwanga ogamba oti? Ndi bulungi munaye. Tulaba oli wano bakugaanye okuyingira? Batugaanye okuyingira. Of course beekwasa nsonga nti ekkooti ejjudde naye nga ekyo si kyekigenderwa kyabwe. Munajjukira nti tuva kira gye basoose okumutwala naye we tubadde ekira ne babuzaabuza nti bamutwala Nakawa, kwegamba nga banoonya okutudayivaatinga tugende Nakawa eno bajje bakole kye bakola. Era bwetyo bweri kakati John Kenny Lukyamzi saako ne Saddam Gaira baabo bakkirizibwa okuba nti bayingira, wabula okusinziira ku basirikale omuntu omu yekka yabadde ateekeddwa okuyingira, oyo nga ye Kenny Lukyamzi, wabula abadde agezaako okwagala okubaako n'abalala bayingira nabo ne balemesebwa. Tulengera Betty Awol Ochan naye n'omubaka n'abamu ku babaka ba palamenti abalala nabo bagezaako okwogerezeganya n'abasirikale okulaba nti bayingira. Embeera bwetyo bweri wano ku kkooti e Makindye. Asinansi Nyakato omubaka ow'Ehoima naye y'omu ku bagezaako. No, we are only 2 MPs of People's Front for Freedom. This freedom of Uganda. Ooh, shame. A big shame on us. Uganda deserves better. We cannot operate like this. The guns are to protect us, not to intimidate us. Jerry Winyo, kau tio lodugu, tio mekonya wan, peme borwa. Where is the DPC? Where is the DPC? Move out for what? Bwetyo embeera bweri wano ku kkooti e Makindye nga bamu ku babaka ba palamenti basirikale okubakkiriza okuyingira mu kkooti. When we hold this ID, it is to open ways for us. This ID, this one, you. Huh? You cannot allow us just to go and stand with our colleague. What I'm saying, let me go and consult. But you're on the wrong person. Huh? Embeera bwetyo bweri wano ku kkooti e Makindye. Yes. You are alone. The 2 of us, we are MPs. We are the only 2 MPs of People's Front for Freedom. There are so many people who have come to stand for you. No, we now are. You are many for me. We are only 2. We are only 2. The ones who are there. Abasirikale bagezaako okugamba nti balina okwebuuza ku bakama baabwe okulaba oba ababaka Asinansi Nyakato ne Betty Awol Ochan bakkirizibwa okuyingira mu kkooti okuwolereza oba okubeerawo nga bajulizi nga omuntu waabwe Ssaalongo Erias Lukwago ate asomerwa emisango. Embeera bwetyo bwekyali wano wateekeddwawo akamotoka kano ka buli wendi nkusiba tekimanyiddwa oba waliwo abanaakwatibwa okuteekebwamu naye ng'embeera bwetyo bwekyali. Abasirikale omu ku omu bagenda ne babaako be beebuuzaako n'oluvannyuma ne bakomyawo amawulire. Era mu kiseera kino Betty Awol Ochan y'oyo gw'olengera agezaako okuba nti ayingidde
ne omubaka Asinas Nyakata. Ate oluvannyuma abasirikale oluvannyuma bagezaako okugaana abantu abalala ababajjidde ku babaka abo okubeera nti nabo bayingira. Erias Lukwago yasimba